Nze situkidde nzize tujogereko Kampala oli kibuga wabula okyuma wabatunzi n'agatunzi gatuguze pola n'omutunuulira kugamba kitonokola yenze muzibu wa Muteesa yenze soja ene waffe tumanya kuteesa bambi yenze Buma soja yenze muzibu wa Muteesa yenze soja ene waffe tumanya kuteesa bambi yenze uli wano abatunzi b'obutunda munyiza nnyo mulonda ebitupa sirimba mwe muteeka n'otunuulira buno obufuyi bwa bbewa sitikemu buginywerako nsanvu leka nkakane njogere ku bbaala gira situlina ssatu bakasoba nsanvu ogenda n'olaba kiseeka n'okyagala kizungana bino wekyo nkisangana Mutesa kakulupire bana batujo ab'ebijambiya saka obuyundo top shata. Nga nsanyusa okulaba bannange sauti nga nsufu. Energy ya manager. Ya manager. Ya man. Manager tumuyita tutya ono? Energy ya manager Scovia. Ya manager Scovia. Yeah. Muntu waffe mu ngeri ki? Manager oyo aliwo mu buli mbeera yonna. Ne mu mbeera naffe abantu gye tutegedde. Nga gy'omanyi buli mbeera yonna. Banne Madam Scovia. Mwanange manager. Respect Madam Scovia. Mulabyeko wano Madam Scovia. Naye tusanyusa okulaba bannange. Basanga abaana bazzukulu ba Muteesa. Abantu bano sooka obambulizeko abakulaba ku program kiri kitya era bakulindiridde ebbanga lyonna sooka obambulizeeko. Yo Uganda them call me Buma Soldier, straight away Jambi Soldier, the Musical Empire. Ndi wano ku BBS Feina. Muzzukulu wa Muteesa bakyali bange munjagale yenze Buma Soldier. Okay, tugende mpola. Amannya amatuufu gwani? Yenze Bumaali Kasiira. Bumaali Kasiira. Kasiira. Yeah. Kasiira kirimu ki like lya ki ya ddiini? Kasiira si lya ddiini. Bumaali lye ery'eddiini naye Kasiira kangambe liringa oba ery'ekika. Ery'ekika olwo weddira kiggwe? Neddira katiko. Ate akabbiro? Nedda lindako naawe. Bumaali lindako. Kale kati erinnya lino erya Buma walijja mu ki? Mu Bumaali. Mu Bumaali n'okola Buma. Soja. Olwo otandika ddi okuyimba? Munnange biseera si kale katugambe nti okuva nga Buma yakatandikibwa okale kangambe okuba nga ategeera ensi kyeki nagamba kuyimba kuno kwe kumunyumira. Kale kuva dda nadda Buma ayagala nnyo okuyimba. Olwo bayimbi ki bw'obadde ojja olabirako ng'ogamba naye omuyimbi bw'ati ne bw'ati mbaagala oba bankolera ekiriyo bayimbi kyabo? Safa abayimbi bonna balungi. Bonna balungi. Naye londayoko babiri. Nga babiri. King Saha ankubira bulungi. Ankubira bulungi. Bafana ankubira bulungi. Yeah, man. Bwe tuba twogera ku nnyimba nze nina ennyimba ze nkuliddeko ze nkulidde mpulirako nga ngamba ye oluyimba luneno nali mu P bwe nti ne nduwulira nali mu S bwe nti ne nduwulira mu primary maybe nina lwe nzijukira nti lwe luno. Oyinza kuba okulidde ku nnyimba ki? Ennyimba nnyingi kwekulidde. Kale kangambe nga basajja tebanakuba bani nga tebanakuba Babinimani bazze nga bakuba. Babinimani bazze nga bakuba ennyimba. Wazimayimingako eza Babinimani. Webale nnyo. Luyimba ki olwa Binimani lwamayimingako lw'ojjukira? Oluyimba lwa Binimani mwana nnyimba nnyingi nnyo naye alina kano akayimba ke bayita Better Than Them. Kangamu awo tulabe. Kangamu awo tubakube mukoraga. Yo. Kangamu awo. Agamba Binimani you are better than them. Oh na na, oh na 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 na. Kakolera. Muza wano kayimba ki koyinza otusampolingamuko k'omanyi? Mu bayimbi abawano bo. Kusinziira King Saha nze ankuba. Tuyimbire mu Musaha tulabe kayimba li kayimba ki? Akayimba ka King Saha kankuba. Obuyimba bungi naye yanyimbira mulirwanwa nanyimbira kale ennyimba nnyingi naye nsobola okugamba nze njagala okimanye nkunoonya nalo obubaka bw'olabako njagala osaleko yange tebagamba nti wagala nnyo soja. King Saha omukulu ono omuwulidde endowooza ye Buma yasalawo okweyita lya Buma Obuwagizi bwonna bwabwetaaga kubanga ndabye nga muyimbi ddala mulungi nnyo nnyini ddala, era nsuubira nti nammwe abatulaba so far mukiraba ndowooza ekintu kino. Be bano abantu betwogerako nga mu butuufu osupportinga omuntu nga naawe olaba gw'oyagala okusupportinga, nga n'ekitone mwekiri, nga talent mweri, n'ayina ate obuyimba obubwe. Ketuyingiddewo nako akayimbako ke bayita batya akamazina amaganda? Muzzukulu wa Muteesa. Muzzukulu wa Muteesa. Lwaki mu bonna wasalawo akayimba akamazina amaganda? Kayimba kale ennyimba yonna nnyingi, naye kale siteera eyo nali nga ndaba egenda kunyanguliza abantu okugiwulira, erimu information eyakabi. Okay, ekyo kikola. Ani yawandiika? Newandiikira. Weewandiikira? Gwe yawandiika akayimba ako? Ye mukwano. Olwo n'oproducingirawa? Abagiyita Kings Studio. Okay, kati abantu buyimba ki obulala bw'oyinawoko? Nina Wantaasa, nina Ndibasa, ennyimba nnyingi, njokya mbasangulawo. But so far kano ke kali mu video. Aha, kaakati abantu okwongera okubatangaza maybe ku buyimba obulala bw'oyina, tusamplingemu kondoza ku buyimba bubiri bulala bw'oyina. Obuyimba nga bubiri. Yenze omujasi, Buma omujasi, mbulira, sha mbulira kanyabo, ekibadde kinvumya luli, ekibadde kinnumya ensiri, ngeno wandeka mu bufaananyi, ndota linnya ly'omanya sikyefuna, lulabu tugiwa obudde, erimu ebirungi byabo bobomatidde. Yadde ng'abantu beekyanga, nze ndibeerawo mu bumpi nga soja. Ate awo katuweeyo akalala obuli mu audio, because kati wano nga Omanyi TV, of course, definitely abantu banjagala ne mbasamplinga mu audio yo, naye okusinga baba bajja saba videos eziriwo, so tujja kuba nnyo ndowooza kali akakyali mu video, ate buno eba bufulumye, ate olwo nabo tukole ki, tubuwe abantu. Katuweeyo akalala wakali mu audio abantu bakawuliremu. Akali mu audio. Gwe tula mu kilasi kakati nsomesa, bw'oba tonsobola mulaga ndimuka, aneerijjako nkukubaziikeko, kuba nze njokya simanyi nasigiri, tugenda mu kisawo agamba omugongo gumuluma, badda webbali natandika tewo okululuma, badman selector sikabera mu swaga, killing of the job sikuba bujundo, n'omuziki gwe nkuba guno sigwa kujoga, nkulumba onumba olwaleero kazake guno sigwa sankale w'abenfunza ab'embaliga, omuziki gubakyamula, producer Johnny Konkona, nze njokya njokya njokya, nze njokya simanyi sigiri yenze, nze njokya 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 yenze, yenze yamani. Okay, Buma nkyamulina mu kano akaseera, naye Lawrence ndowooza tukkirize abantu abasaba obuwagizi, ate oluvannyuma bwe nti omwerekereze tujja kukomawo n'akayimba ke kennyini kano ke tubadde nako akamazina amaganda. Tayita otugambye nti wagiwa Muzzukulu wa Muzzukulu wa Muteesa. Muteesa. Yes, akayimba kasufu nnyo ako, era mu butuufu wano tukajja kukubira ddala. Temulimu nkenyeera. Sooka abantu basaba obuwagizi bwo mu ddakiika ezo. Bannayuganda bannange, yenze Buma Soja, nsaba buwagizi bwammwe, nsaba munfuule ekyakabi, kuba siri wakabi, mwe bakabi mwe bagenda okunfuula kuba wakabi. Nsaba okuba nga bambi muwagira music wange. Ayagala Buma Soja osobola okugenda ku Facebook, okozesa Buma Soja, WhatsApp Buma Soja, Instagram Buma Soja, YouTube, TikTok byonna Buma Soja. Buma Soja. Okay, otumirayoko? Ntumira ku Scovia Dola Siko! Kabina. Ntumira ku Scovia Dola Kabina, Lawrence Mukasa, big up to you. Mami wange gyali ne daddy wange bonna banjagala. Mami yani? Bamuyita Nulu Nangobi. Ate daddy? Bamuyita Mawazi Bakaki. Bane mwebale kubaayo. Big up Bata n'Amasuba Uganda. Abantu b'Entebbe mwenna mbaagala nnyo, abaana b'Ezzana, respect to the maximum level. Uganda, Oh. Kale, kkiriza ate essaawa eno nsooke nkole ku nsimbi, bwe nkomawo nja kuba ate nga nkomawo ne Ronnie Genius, tovaako.